Wejogerera abaana abomukyala amanyikiddwa nga Julie Mutesasira pane nze Wasu Emmanuel ku Facebook nonya Wasu Emmanuel like nge page yange abaana abomukyala amanyikiddwa nga Julie Mutesasira Julie Mutesasira bambi ebyabaddewo byebiriwa abaana bano bagenze Canada. They were received by their mother, omukyala Julie Mutesasira. Naye ntegeddeko okusinziira ku galiwo, ne bwankubadde tujja kuya tubyetegereze bulungi. Abaana bano olugendo lwabwe lwabadde sponsored by Dominion Church International, nga bagenda mu kuyimba kivvulu e Canada. Naye olugambo olumu lugamba mbu bagenze kubeera na mamaabwe era balirayikira obutadda. Kitegeeza kiri 2-in-1 bwe batadda. Wewao kasaba bela ni mama wawe. Bwebako mao, era still wewao, baba bali ne mama wawe. Alikuduba tuwa tunaba gamba chikubango linyawe ya gazara ensonga zona ya zimanyi era ya sobulo kubanga ya zikuwasa ganyabu atyo. So, mwana mwalono, Esther ne Ezekiel basobudo kubanga wagenda ni wasinka na mama wawe. Lwaki chikole guli de chisoka chavyo na mama wawe no yalia ya ukana labo 4 years back. Era bade babira Kampala boka na ye after 4 years mama wagenda okudamu okuzuuka n'okulabika nga kiraga nti yafumbirwa mukyala munne e Canada era ekintu kyakole gulire mwali tegeera mu Uganda wanoona wona lyasaasana nnyo kati abantu nga beebuuza ebibuuzo bino wammanga nti abaana bano bagenze kubeera na mama waabwe mu bufumbe bwe bwali munne mukyala munne oba bagenze kukola bukozi banaakomawo oba. So many kinds of questions have been asked around by various people about the future of these children. Abaana bano mwamanyi batuukako nti abantu basinga babasaasirako olw'ekyo ekitali cultural wane waffe eky'abantu basekisemu okwagala noba okufumbiragana mwana tu ebintu ebyo wane waffe tebitambula bulungi. So omuntu yenna bavudde n'akikola ensi n'ekimanya kiwawaza amatuna ddala abantu abali mu celebrity life ng'omukyala Julie Mutesasira. N'olwekyo ebyo bye biriwo ku saidi yaabo ba Julie Mutesasira bye bigenda maaso bambi yasobodde okuddamu ku meeting abaana be naye ekibuzo kiri nti banaakomawo Uganda oba banaasigalayo ewa e Canada gye bali naye nga ge nategeddeko okusinza ku biri official biraga nti bagenze Canada kuyimba ku kivulu ekyasasiddwa banaffe ba Dominion Church. Jukira bano abaana bayimbi era ekibafunda abeetutumu okubira nti bawangula empaka eza wano ze bayita East Africa's Got Talent. Empaka ezo zeefaananyizaako ng'eza America's Got Talent muzimanyi ne wane waffe zaali bwe ziri era abaana be basobola okuba nga bebawangula empaka ezo wali mu Nairobi ne badda nazo wonaffe ku ttaka kyabafuula betutumu ne bafuuka famous kyobalaba neggulira eryago ku mama waabwe eryo abantu baali comparinga nnyo kwegamba baali sembeza nnyo ku baana ne batuuka n'okuba nga babasaasira naye kale katubasabire buwanguzi ate ebintu bisooka nga byatambulira bulungi. Nze Wasu Emmanuel mwebale nnyo okuba nga mutugoberera.